Namata. Yes, kikya. Namata, Namata. Weeroope. Namata weeroope. Tom, kiki lwaki onsongamu? Okoze eki? Sound evudde mu ntebe naawe. Ompita musiru siwunyiriza, sitegeera, siwunyiriza oba siwulira eh? Era nkimanyi olina eardrum capacity. Namata nku ah mazima namugulu Namata. Tom, ekyo kitono nnyo. Oba ki oba ki abantu n'abagaba baki? Namata omukka gugenda twawukanya. Biveeko naawe. Namata lekerawo okunfuuyira. Amazima namugulu Namata lekerawo okunfuuyira. Namata lekerawo okunfuuyira. Lekeraawo. Eh, eh, Tom, simanyi Oyagala kumala kunzimbya lubuto. Oyagala kumala kunzimbya lubuto. Kiki oyagala? Kiki onjagaza Namata? Eh, Tom, toka. Namata oyagala kumala kunzimbya lubuto. Oyagala nfe nga nfa mu kkago. Hello please. Weziba sente sirina. Nedda, Tom mama ngambye kusanda akomawo kujja tulabako. Ah, Namata nkwegayirire tozza maama wo wano eno. Omukazi ali ali alinga nzige. Oh my gosh, mbwa gwe mama wange gw'oyise enzige gwe gutomu. Era bulijjo neebuuza n'okwebuuza ekikuliisa ennyo kumbe kikuli mu musaayi. Byonna wandibikoze naye mama wange n'otamwogerako bw'otyo Ate Tom oyagala oli ngeye. muntu mukulu. Maama wo ali alinga nzige. Gwe oli olinga kano akasaanyi ak'okumutuba. Kale Tom naye Obuganda Mukama bubula kabwate akulaba. bulinga buno obuuma obukuba emmwanyi buno. Kyebuva bwazimba obubuto. Wabula Tom wandikoze ekirala n'otayogera ku muntu mukulu bw'otyo. Ye maama wo ono omulundi gwe yasembayo kasa naye waliwo. Yalya buli kyali mu nnyumba n'ebisigaddewo n'abipaakinga. Obwo obwokulya n'omuceere ogwali gusigadde obyo Nedda ebikwogeza ebyo baaba byonna. kangumire ggwe ekizeezengere kyange kye nnyinza olabirira. Tom God promise you Mukama akusonyiwe Nakuwa mwana bizibu gwe. famire Namata ndekaamu bambi. Hello. Gwe Namata ogenda kujja engoye oba togenda kujja? Tom nabadde waakujja naye kati oyagala ntrending enti okuva eno okutuuka. Nze yogera nnyo ojjukira nyambadde galubindi mba sikuwulira. Nkugambye eno wala kati oyagala ntrending enti okuva eno okutuuka eyo jjukira boda Otya tezitambula. lwaki tokozesa bino biwuba bino ebimotoka by'amatooke ebireeta amatooke? Gwe Tom ezo si ze bayita Uber naawe Uber zibeera bus ezo baziyita truck shoots. Eh, kozesa n'ezo z'ogambye. Ne truck shoots nazo zibeera zijjudde. Tom lwaki towa omuntu n'akuwuleza n'omuwa ssente? Ani ng'era nze ateeka ssente mu ngoye nga wooli. By the way imagine awo emmanju nalabawo Dobby ate nalaba alina washing bay. Ogambye ki? Gambye alina washing bay kino ekyuma ekyoza engoye ate Tom eno wala naawe. Eh, tambulawo tambulawo otuuya ne kwosale ne ku masovu okendeeze ebigodo. Oyagala ntuuke ongobere ebweru ŋŋambe empunya enkwawa olowooza nze sikumanyi. Onaatuuyana nga nkunnyika nga nkusookinga. Kale nno. Tunnyonnyola abakazi abatawooma. Omulabira ku ki omukazi atawooma? Ebikazi ebitawooma okiraba nga biri awo kigabattukana nga kimenkufu. Kati ekintu okiraba nga enkola yaakyo nga kiri awo era ng'ekimenke ekimenkufu kati nga kikusaasira. Bw'okiraba okitunula n'okitunula sheepu yaakyo. Kati kusaasira olaba tanyuma kulaba ng'ali mu ngoye bw'abeera obwereere. Mary Bata tanyuma kulaba ng'ali mu ngoye. Omukuba muka alina akabina alina waggulu alinga sweet bomb munene nnyo no wansi alina katyuni. Nga ngola yamenkuka. Ng'alinga omutwazi bwakusinga nabanga omutwazi atunula nga bondi nze Mary Bata ya Abasajja abasinga abagala ba bubina kusaasira alina akabina ke mukazi alabika bulungi. Kabina alina ensuululu y'ettako. Alina ensuululu y'omuwumbo. Bwe tuba twogera ku kabina kugereza kabina like nga kaani. Mwawula obubina. Ng'aka Mary Bata. Ate Mary Bata alinayo wadde ettondo. Oli bamuteeka kulanda oba ali Hello. Gwe Namata osindikidde call me back. Tom nnyina ekintu ekinconfiscatinga mutwe era nnyina kye njagala okukubuuza. Buuza. Tom leero mbuulira walaayi oba onjagala from the bottle of your heart. Wabula ekyo nange simanyi saagala nkulimbe. Kale nze amazima nga manyi nti onjagala eh. Ne just gino emikwano gyange giri so fabulous ku ggwe okyegera gigamba oleka tonjagala. Eh, ndowooza be bakkwana eh? Nange bansobera wamma njagala oba provoking wrong Tom eh. Njagala oŋŋambe oba onjagala nga nabo bawulira wano. Ebyombuuza sooka ondeke nja birowoozaamu enkya. Lwaki Kuba nange enkya? simanyi bulungi siri sure. Wabula muziina gwe olabisizza nze n'okkunakkuna. Namata ndeka. Hello. Namata nsazeeko missed call yo. Ya naadega maama yaŋŋambye nkugambe teyagala kulya ku kyennyanja ekikalu. Ali ate nze mmugaanye mukutte mikono. Anti yaŋŋambye gwe omugulire ekyennyanja ekinene ekirungi ekiri fresh. Eh, bwe nali mukutaasako yakumpeerako ki? Tom oyogera naye manya maama waali wano eno. Byonna ate agambye ogira obukopi. Mugambe alinga emizi. Maama agambye olinga emizi. Agambye ogira agoya mu nkwawa. Eh, mugambe agira obutambala mpale. Ah, nze nkoye okuntuma kasita akiwulidde. Naye baaba Tom maama omuwadde level. Eh, Oli experiment. Addangayo. Hello. Ate leero kiki Namata? Naye gwe mwana gwe, do you know that last time neerabirawo nika yange waggulu kasumaali. Eh, ngirabye ekitegeeza agenda toli mu mpale. Of course, naye wakiraba mami yali ankubira nga I was rushing kati nandikoze ntya naye yo weeri. Eh, weeri wano ya pink. Eh? Naye muzigo obwenzi obukujjudde empale yange yali ya black ekitegeeza sinze Anti nze mbadde manyi pink ye nzekka black mu Luganda sibyawula ezo kala sizaawula. Wabula ate kati ku kyentegedde Tom njagala mpale yange nze sigenda logebaawo gakazigo wagirabako batu wagirabako. Eh, nakirabako ekya black ekirimu ekituli. Ate tokibrandinga nnyo ako kaali katuli ate yo design bambi ze z'empale Ate eziriko. naye tonjawulidde wandingambye ekipale naye gwe ogiyise empale. Oba kipale oba kapale nze Tom nzije yonna na nika yange. Nze kyo nakisuula eri kasasiro nali manyi kateni ya ssabo onansonyiwa. Tom obwedda manyi tokwate. Namata kiki? Sooka oleke wabadde serious mutogenda kuddamu sula nange. Eh, nabadde serious. Wegubamu kakale sigenda kuddamu kufuuyira ngenda sula neesosa ebipapula Nze walaayi. omuka gwo nagumanyire kye kyakola mawulire. Kati nno ŋŋambe ekikupraising olyoke oŋŋambe bino by'oŋŋamba. Nze munnaye nina ensonga zange nga nze omuntu. Anti nsonga ki ate otaŋŋambe naamanya ntya Tom be calcium. Eh? Kale nafunye wet dream embi naloose Ate etya? opamye ku buliri. Biwo nga omumanyi Namata. Naye kati ekirooto obulooto gwani yagamba nti buli afuuwa aba agenda ppama. Anti bulijjo ŋŋamba onsabira buli kanaku ebirooto byange bituukirire. Era Kati okwerinda si buti. naye Tom kale. Prevention is better than cure. Onansonyiwa. Waaw ng'onkedde. Namata lwaki tewayiyeeyo nkaliyo? Naye Tom si gwe yasembye ofuka mu baketi eyo. Jjukira ofuseemu na ku makya ng'obudde Guno gwonna bukedde. gusoloba ogwange era gwafuka ng'ente. Naye Tom ekyo ekintu kiri portrait kitono nnyo. Guyiwa eyo. Ate nze nfaayo kola bw'oti ŋŋenda yiwako ogwange ojja ssangamu. Kale wulira. Ate n'ekira tewafulashinze ettooyi. Naye kati kyendabye Tom ompaayiriza gwe topama. Ky'ogamba ekiro tewakozesa ku ttooyi eyo mbwa ggwe. Biki ekiro kyonna wasize onyampulukuka. Ng'olubuto Emisana oluluma. abadde onnyumiza simanya nga mwalidde ebijanjaalo Nafuye na ebiwooma mirundi ku ena lumbe. gyokka. Ate ne mu bbi mwennyini mulimu ebijanjaalo. Kale amazima gali nti bbi wange naye n'akafulashi nga kambuze nyambaako Tom. Tonkooya naye giyitawo ofulashinga emizi gyo. Ye maama. Levo yange ekyabula amafuta. Geno bigambe Mary Butter. Ebyaddala saagenze wakabako olw'ensonga nabadde n'ebyokukola bingi. Nabadde n'ebyokukola twabadde mu kusabira Archbishop, twabadde mu kweteekateeka. Ate nabadde n'emirimu emirala emitongole gye ndiko egy'eggwanga. So ne sisobola naye nabadde mwagaliza era Mukama yamuwadde omukisa omukolo gwe ne gutambula bulungi. Ekyokubiri kyannyambye nnyo obutagenda okuba nga saasobodde genda. Nti ebintu byabadde bikola nze ndi mwana Muganda akulidde mu Buganda ebintu bya byesitaza. Muntu okuba otya kisi ku buko. Bazadde b'omuntu bali wali n'okaba n'otuuka okwefukira n'osambagala. Omukazi ayogera asinga ekyalaani alinga ekizibu. Yenna atulika tulika butulisi tulisi takyayogera kugamba alinga you know nina ebintu bye neebaliza Katonda. Waliwo ebintu ebiswaza nga tebitama biba too much. Oli mbazadde ba muntu okuba kiisi oyimirira ogongobala amaviiri gasigadde galeebeetera mu nkofiira z'obuyisiraamu. Hello tata baby. Yogera ekyamagezi omulundi ogusooka Namata. Era this time I have good news gwe Tom. Eh, ekyo nga sikiwulirangako. Tom neekebedde nga nina olubuto surprise. Eh, oyo gw'ogenda ozaalira nga alabye. Totandika kwewunza wano gwe gu Tom. Ebintu ebimu obijjangamu okusaaga neebaka n'ani omulala. Olubuto olulwo. Bino gwe abyogera Namata oba oliko mpewo za kika? Yeze kennyini Namata specials. Agambye neekebedde nga ndi lubuto. Tom bijjeemu Abagenze okusaaga. mu BMA aba BMA ab'omusaayi bagambye omwana wange. Nze ndi interest. Ndi mwesigwa sikukitingako seebaka na muntu Oh, mulala. bambi, ndowooza kati wamaze dda okufuna olubuto gw'ogenda oddusiba. Agenda Ogambye oddukuza. ki? Agenda odduzaalisa. Naye bannange. N'omwana gw'ogenda omuzaalira. Tom oyogera ng'agamba tewali busobozi bwonna kubanga olubuto lulwo. Ah, nakulimba nze nyina emyaka 7 sinatuuka zaala tomumanyiira. Sikyetaaga kunoonya. Ndi mukazi mulungi nnyo wenaba n'omusajja omu abalala mbalekeraani. Nze full figure mu Uganda limu omu. Ate abalala. Nze abasajja banjagala nnyo. Ndi kawomera. Mu Uganda nze full figure agu. Nina n'akazigo gwe netegereza. Ndowooza kati muwedde bamazimwe. Buli alina NTV teekako, buli abadde abika muzeeyi genda weekuba olugalo mu ttaka omale owunye ku mazzi. Mwekubira ebibajjagalo by'emizzi basirusiru mmwe. Bizeezengere mmwe baana mmwe mwagala abafu temwe abantu bakulu bitiibwa. Mwebajjagalira ebibajjagalo ku mannyoko. Mujja kusooka Museveni okufa mwenna batamwagala mwe bamazzi bawalumbe zaaya. Abamwagaliza entaana tukisazamu mu linnya erya Yesu. Tukutula enjegere za sitaani bisiraani mmwe zibaddire. Ate Mukama basonyiwe mmwe mulokoke mulokole emitima gyammwe. Ku mannyoko. Byagenda e Bulaaya nga biwumpuguma ani yabatumayo okugenda okunaaza eminyira gy'abazungu. Mwakaffe olumbe bisiraani mmwe. Mwawonga emitima gyammwe mu sitaani ne muwonga bakadde bammwe mu sitaani ne mutunda ettaka lyammwe baana mmwe. N'abakitammwe tebali basonyiwa, bakitammwe bafa babakukkulumira kubanga mwatunda ettaka lyammwe. Abaganda mwetundako ettaka. Abakiga abaali abapakasi bamwe baddayo waabwe ne beerimira. Ne munaako temulifuga tu.